kozimwe burundi eh rero simwe ndyo cyo pumbye rero kimpomite bari kusimwe naye ujyo mama bade nyone kintu nyine kintu yakinsumbwa ku mutima njagara cyugambe kintu cyecyo naye mama tonyige atenga nyigira ki mama tayeka cyugambe kuba mama njagara kutandika kukora kutandika kukora kiki kyotofuna wali bingi mbifuna naye mikwano gyange bandabye eyo nga gipatikana gikora akasente gyebeezawo naye nange badde nyaga nange tandika embeera eyo kutandika okukora okukola wano kiki kyotofuna buli kimu bwekiri owulidde taata wo yakutegekera dda yantegekera naye nange nswara nnyo okubeera ng'abazadde bebanyumirizawo nange njagala ngendeyo patikane nange nkore ku sente yange mbeeremu nga seetaaga kubeera nga nzijatefukamirire muzeeyi taata maama mbayukana akasente nange butuufu maama ndabira ddala kinyigiriza ekyo biveeko ebyokukola nakugamba dda tolina kyogenda kyonyonya mu byokukola buli kimu ono tujja kikuwa onooba oyagala esente nja kutoola nzikuwe owulidde kati maama kyotegeeza kati bwe mpasa omukazi muleeto wano mu maka tubeere muno mwena nga tuli wamu tujjawo wali enyumba weeziri ojja kubeerawo n'omukamwa naye buli kimu tujja kubeera nga tuba tukwata nga tumuwa maama ebyo sijja byagala nze mbanjagala ngende ng'eyo mubeere nga mujja nga mundabako oba nange nga nveeyo wala nga nvuga ku motoka naye nga nzijja wano nga tunyumyamu naye kati wano muntejja kunteeka wali ku muzigu muntejja wali ku nyumba gye mwaga kunzimbira tubeere nga temusaamu kitiibwa mukyala wange bwe ndibandeeze mwena muli baana mwena mulina okubeera awo esente weeziri tolina kyogenda kwegomba nooba nga oyagala kinti maama njagala kulya kanyama ngaoyogera nga ntoola nga nkuwa owulidde kasukali nga tusopinga nga mbawa ate kati kiki kyonyonya maama ebyo ate byebikuntamya omuntu nze kunyumizaako kyobulaba mbadde ganje n'okubikugamba ebyo kati raba byokuze naawe nedda byoŋŋamba era sibyetaagira ddala ebyoaga nabiwuliriza nobiwuliriza mu maaso gangewe mbadde neekutteko olwekitanga eraaliawo naye abe simwesiganyo kati nsazeewo okubulira era nze nsalirawo taatawo wano nze nsalawo mu maka gano si yayina okugansalirawo lwe nasemba okufuna waŋŋamba nti maama takwagala bakuwa nsonga ki maama talina nsonga gyawo okugjako agamba obuyigirivu bwange ensoma yange saasomerako ddala standard kwendi ebintu ngaebyo kati gwe omukazi ataasoma omwagazi ake nze siri kwebyo nze mbiganidde ddala mbiganye beera wano okole ki otuule wano buli kimu emmere ojja kulya owulidde tewali kyonesente onoobanga oyagala ngaogamba maama njaga kupakiti mane nga ntoola nga nkuwa owulidde kati kyetagisa ki kabeerawo oyagala mpale ennungi nja kukuwanga sente ogenda ogule essaati ennungi maama nagirabye nga ntoola nga nkuwa oba olugatto olulungi nga ntoola esente nga nkuwa simanyi na sente gyemuzijje kati olumu mba nswala okubeera nga mbasaba akasente ngulayo empale ey'omunda bikibiki ebyo kati bwe ndiba nkuze olabe nga ndi n'omukyala ngaambaka ngende wamama wange angulireyo ekapale ak'omunda akampe naye ate omwana aswala wamu maaso ga maama we ne mubazadde be naate omukyala wange batanteekamu kitiibwa omwana tulina gwe wekaweka kati tukolerera ki tulina okukolerera gwe ne mukazi wo gonooba oleese wano oba muzadde abaana nga nabo tukolaki abaana abalala lwaki nze mwazaala nzekaka singa ndi nange mufa ku mulala nange ndi mukweyiya kuba kati mba nyina okufuuka omusajja kati simanyo kati wano wendi oba engeri gye mundabirira nzekka nze omwana wamwe asooka ate asembayo tulina okukolerera paka bwe tuliva mu nsi olisobola okugamba nti oba ogenda niwenyonyeza ebyokukola naye nkugambye nti kati ebyo byobugagga bino byonna byonna bye tulina wano ani agenda obibeeramu siriku ebyo nze njagala mutima
oba afana nati oba mubi oba murungi kasta azironga ngatwe yagara ngo muntu sobora okutegera muntu yena sobora okutegera munne umukazi wange kimwagara ko bate yasoma kuba na abatasomya ate mu simu no bebacha sinzo kuba abagaga kakati sibyangu katukenderawo kakati okisoka chabyo na mama munyivu mwayomba nyo wana okumali kisera yetu akugana wayombera dalala no kuwana na owetegereza amugano amugano kola tayina cha mukirizam yede kigambe kimu uwulo balaba ero mvuko ne yechanga nyo nava nawo oyagala abalala bajje babigwe mu bugwe nga gwogenze kwenjera nanti kati mwagala mbere byobugaga byamu ate nga sibikoledde sibikoleredde kati ate bwe mumbindekera nga simanyi ngeri gye mwafubamu okubituusa wano kiba kyetaaga nfulume kuwa bweru nange ngende ngende nkole ndabe ntegeere ensi ntegeere ensi siganye muntambuza mu ntoto eyo mu nsi zebweru muntu tewa naye nange mba njagala ndabe balya batya muwogo ebijanjaalo babirye batya ebyoyogera mbiganye era saagala nabiwuliriza kati soko malogero okwekuba mu mutima ŋŋaanyi dde ddala ŋŋaanyi esaga nabitegeera nabiwuliriza n'akamu nakeetagala ate sigenda nakudda oba todda gwomanyi naye ojja kutuuka era odde nga nyina akanyamulumiza kimusagala wagale bukazi bwa wansi tokukolera byadda bwe twavaawo tetwalwa twagenda ku kirala wayitawo akaseera katono ne nnengera sitiiru onera ne ku kitaawe maama balemaganye ovubuka oli mu kompleni nga maaso ga taata nga kiraga nti omulenzi ono ayagala kukuwasa ayagala nga bulamu bubwe naye nyina akoze eki aganye era yagana ekimu ku byaliwo ekyanneewunjisa okumanya omukazi oli yakukyawa tena kyakwagaza omwana oyo mwana waffe yaleeteddwa okuba omunyeevu omwana oyo azze wano nga ŋŋamba mbwe ayagala kukola kigenda kukola oba akuze bukuzi atuuse ayagala kukwasa ne mugamba nti ogenda okukola ogenda kukola ki ng'ebintu byonna we sente weeziri wano ebintu byonna wenna weebiri ebyokulya nebyaki tandaba kutuuka kuwasa omwana akyali muto tandaba kutuuka kuwasa kati awasa eki awasa omukyala omukyala amuleetewa maama w'abaana ekyo si kisonga okugamba mbw aleeta omwana omukyala mukyala amuleete kati naffe awo tukiwa amaanyi okuzaalayo omuki tekikyasobola kuzaala oba oyagala gwe okyayagala okuzaala genda eyo mukyalo yebweru ozaale ne bwonoozaala bameka oba kumi n'obaleeta wano nze nja kubeera nga mboola naye kati nze sikyayagala kuzaala olaba n'omuwuuyo atuliisa akakanja ate akati twongereko tuzaalayo omwana omulala nga nono omwana naye bwakola ki ngaafumbi awasizza agenzi genda ozaale nze kuwadde obuyinza genda ozaale mu kyalo owulidde nze sikyayagala kuzaala n'oli wuuli naye atutulugunya owulidde ate kakati oyongereko twongereko nze sikyalina gazaala neewaatire n'emmere yange kubanga nebyoyogera siina nebyempuliriza maama w'abaana atolabika oli mukambwe enyo mbadde njagala obeere mukakambwe era nze ndi mukambwe kubanga omwana anyiizizza nnyo oyo omwana kyagambye kituufu kibadde kyetagisa omwana kiki kiyeetaaga buli kimu akiyina wano omwana tuyina gumu gwe twazaala owulidde byonna ebintu bibye tukolerera ye owulidde nze saagala kuzaala genda ebweru ozaale gwe genda oba okyayagala okuzaala ssebo genda ozaale omu wuuno naye andi bubi ate kakati naate naawe oyongereko ate ombuulira byakuzaala byakuzaala byebiki ebyo tunaabeera mundi muleeba ate saala yazaalira ku myaka emeka oba saala yazaala nze siri saala buli omu ayina egundi ye mukamaama ebyo byegwa by
Gugendo ozaale. Nkukiriza sebo gendo ozaale. Sijja kuyomba wadde kuyombesa. Nazaala ndeta wano. Nebono leta wano. Neenze kukiriza gendo ozaale. Omu uuri atutulugunya. Obugaga bwana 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 tukwalira ye. Uri. Chocho kama mbwa gara wasi. Kati gulua chato mkano kuwasa. Mwana ya kula da. Da. Umwana achabula mu. Inga tena linda gana chigamba chande mawini. Nga kukate gogo ya bido umwana uwe chata wasi. Nse nakoyo kuzara mnango yo. Mwana jatu mara kubanga na ye. Na yu ya tulisa kakanja wana. Agato mlenzo na agala kuwasa. Agala nikavula mbuwe. Nemi njina akoze echi? Aganye. Era? Era ya gana. Echimu kubiariwe chande unjiso. Kumanyo mkazo liya kuchawa tena cha kuagaza. Dabani. Ichi echi kusumbua. Hapa nimezi mbezi mtumbu wangu mkaja wabe era. Mjagala kutanda wangu. Mjagala na yomye muna ni mamu wangu. Mungu ila kwa njagala kutanda kukula, njagala na kuwasa, gamba toi na chogenda kukula mbuye, nami nita wano, wanoshi na chene gomba, na chukuruto na chimpa na inga angetata na hindi agati. Tandiko kukula, wakili muna nyongereza, kubu ongereza, nita kukuba mama wanga ina, aine mikuano mija, aine mikaga, soba kugambo mtu ni ingila nga atande kamo kampu, kubwa uwa wanda wa asuro kunte, kubwa mani kata. Na hii ya kana gamba uchayi yobu kaka wediri wanogo kukuna ati nangi nangi agate leo ngo musajja leo ngo musajja kwa mwema ukuza mwema ukuza mwema mwema peli na kusumero mkule kuna magizu na kukura Chie changizi za tata. Kwanze na chivuli demu mama wangi na yi mama ni heta. Sumutegele na kutama. Haliwe mba mgambi. Kwa kati rugwe narito mkazi. Narito mkazi. Kwa mba zimba jagara mkure na angi nende nezimbiri. Nge yunga mcharo wa wawona. Na isa gara kureta mkazi. Mbakamu. Kwa kumureta mkazi. Kesinta wana kita, ira gubur gua muturu kugira burung nama. Nih zaman bawa moge, lawa kuwa ya wazan, zaman mudensi ekang zaman abu ini ekang. Yang hati nang jenuh miran yukuraba mikuanu jangan je dina, je kurida je kurida, dina dina abakaz nih sri gamam bawa beri makom ut beri ku enak tu ini gua muka view, kita tak kongkan di kagat de, kongkan di kagat de, ira gua cungrem. Ere mbira ukufuku msaji, elewe ino kutoba, ino kutoba. Uwaka tembira jemba demanyiti ya kampati zono, kubira jibuchimucho naba chukua. Naika kini mbira jemba demanyiti. Nange tandiko kukurawe nsi. Wakili wenari mbira mnyande na hindi kujenda kwa mbira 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 mbira. Mugaga nyomu kozi nyomu kutu uri na kuworo kwamba mene kwenseme na inti neji jamu wako. Nga mwungu wako. Doga mwasanga wajiriye yonika gaba mwadu kwa. Kwa hivyo ni kima mwakambi yake. Agani mwanyi, agani. Ni sigari wano, sigari wano wa dhulinga anandia. Nje nandi agade mugendo kunde kire yo kutaka mugendo kunde kire yo kutaka goba simanya ani na asoka katona ani bwana asoko kwana ye bali watude muntebe tata ne mutabani balapa omutabani obulayogera kanonyo kati kitawe na muwagira ati nkuwagira ebyaddirira kwali kweyira mazi kakati ekikulu kyemande ngamba ye tata songa kituza nayo kana akekikulu ka. Wazalia kumeka, wazalia kuemeka. Mama wabanda, siti chokoze, chokutuko kunjira. Mwana mwana chari, mtosimanyo ya gamu funi ya bilie bimada ya bilie biyako la descent. Mama wabanda, te chokoze le jandi bante vye chitu. Nga wachi siku, kusi wachi siku, kusi wachi siku, kusi wachi siku, nenda kamukwate, kubango msaidona itiri. Wajia kuku, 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 w
Yakwale chikopo cha chai wana bali bakute bali mukunywa namufujira mundi gumu nenge chimuiza chai chi oloku batataona yogedde kusonga yo kakati chikubu chema ndengamba ye tata songa chituza nayo kana ke chikubuka ee tata kana wazali ta kumeka wazali ya kwemeka ee mama wabana chichi chokoze cho obo chitegede kati mbene ne unya ningamba bantu busungu vawa ile yatabuka nyo ee mama naye Wesi za uwe maso kagatata wange Ndiya Umuhiri dama zi chokano Kenso nga ziba dento nonyo Katina umana gwone onefuli de Haze mame bintu yoku wana Wekubi katolize kurudaru watata wo gota ziso kwe Bintu yoku wana na isi vila bangako Nadi isi vila bangako Ngeida kufa wonka mkufiri Haze nga Kusirene tata wo Mama Umutama ni yageza kutase mbira Chande unisa nyonti mama ya duka nukoli bino mutabani kukoli mide, kukoli mide Na akaba na maziga Na ikata unachimani chenja gara chichirunji Mwana kwe bote uwasa ze wona uwe kubide kurudaru hata hata Aaaa ze siwe seruwe kubide Kane genda, ena kukoli mide mwana kwe Aiii Nega mwana kwa fangu wa wana wana Ena kukoli mide mwana kwe jaga lomule mide embe Kato unamanyi chenja gara Kato unamanyi chenja gara Neunyam, ekiragato mchawono mumalidi vokujjawo. Ebyaddala. Na ye. Lafu ya mwecha agenda maso. Bwaita wakasera tekali kawanvu. Lunaku lumu mbalaba. Osalawo mchawono mulete. Jukira aliya yali agano okudde waka. Olukwa ba mugo basiwe gwali. Ekyali. Kati buno asalawo akuletele wali nane mulyango. Sibwe chidi. Mm. Wademe na mwuri yangu nungabu uchulida. Tugenda waka. Dudu biyari yao. Nange, tisaga wakunge tila izugo. Chima imama u. Te yansima yangu. Awo toba kia dudu yao. Nange, tisaga wakenda yu. Katina kura ya tuka. Nakula toga. Sigenda genda yu. Mama u yangu yangu. Nienda kusara kukwawe kubazate na u. Ito chumanda mba ina kukwara. Iye kakasa. Uja hantu biende katiba achi Teresa nje na maro uchu kwa atamu chumna. Gana maka kaji nienda kubaga kweka. Kupana hati roge na kwa tuya gara makaba mungi. Tuli biyari biyari. Tujukira jukira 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 juk
Enyumba tugenda kubera mu imu ne mama wo. Ah, bagenda bireka, bagenda bireka byonna ebintu byange byonna. Tugana. Tugenjagala. Tugenjagala. Ate bw'onandekerera embeera enaawe. Nange nkwagala naye munange. Nja kukulwanira, njagala tukulwanirire mpaka kukwa kwange. Nsuubiza naawe tulivaamu. Bodu kazi ni saa wonde kira mkana akasera. Ni mtu ino waka kasangu kwe ya kaa. Kwe jangora di. Njagara mkuwani lile mpaka kumusai kwa mkuse mbayo. Kwe tu bakia. Kwe ni mbunje. Mbunje kukala. Mbunje kukala. Kuna gugiru kubira. We will be a man. Dekankunyonyo, tukienda kati duli nabanyonyola bulungi ne bakkiriza ne mbagamba ngenda bavira ne bagamba kale uba onatuvira asigijuleeta omukyalawo gosimye gosimye omuleete bakkiriza gwe jangu olabe tuukayo olabe bakkiriza tebalina buzibu bwonna gwe tubeera mukaka mutubeera nange obeera mukaka nyina okukira Nalemerawo era oluvannyuma neegayirira mpaka lwasalawo okuyingira mu nju yingira wasisinkana wani taata omuddiiro Tata yono gwe nkuleetedde gwe nali nkugamba olweri mwamu nkubisa naye katulaba kati enyirira gyanyirira balaba lavu gweri amaanyi kyajo nakwagala era akwaniriza kimwe kiri wamala okukwaniriza nempakuukanamao naye kyasoka okunewunyisa okumanya buli omu atya maama ewaka Edward tata ono era we yamugamba ekigambo kimu nti munne mutabani wandibadde omukyalo omukolaki omugyawo wano omanyi bw'oyagala omuntu n'akabikona oba olabira ddala kalungi nnyo so mwami taata nalonze bulungi nnyo yo mama muveeko kasita nze nasiima dda ate kati mama yabadde agenda okumuwasa era nze mbadde nina okumuwasa Eze mbadde nga mbabwendi. Bintu bino wandibadde bigenda n'obimala ne maama wo. Mujja wano tugamba ki? Muzibu ki? Neno laga nti haa maama mwamugonza. Taata wo nga si mutebenkevu. Yatukwana okwagala yabayitira ebyokulya muli mangumangu ate mukole ki? Muveewo. Naye kyavaamu kyewakola kyali kimu. N'okola ki gwe n'ogenda ogule ki? Ebyokulya. Kati taata. Ono omukyala namuleese. Talina buzibu. Kati nze mbadde nga atambudde mangu ne mugenda nga maama wa mutannabakola kiweraliyomamumuleke oyo mujeemu mu mboozi kati nze diiringa nangomuzadde omukulu kati nze kangene mbayitirako taata gwe tuleeta ate kati oleetewe nze nga nze wendi ebya maama bifeeko nze kangende ndeeta ebyokunywa n'ebyokulya naye nga yoyo omukyala kati bw'ofuluma muno ogenda njagala bulimu ateeka ebirozo yetegereza no bulungi nnyo bw'ofuluma muno ogenda walekawo mukyalawo ne taata we owulira taata yeekanga nnyo bwe yeekanga ennyo shiva omusajja ono omumanyi nga sinewagenda wa njagala wetegereze bulungi nnyo omuwala yasigala ali wansi mwana ttu
Uwayambuka n'ogula ebyokulya. Nagenda. Then oluvannyuma lw'akaseera okomawo. Omukyalo n'obuuya adduka ayambuka. Era namusika wano mwesanga wano ng'apakukanino ng'alaga atidde alaga wavuddewo obuzibu era yagamba kimu nti maama we akoze ki antusizaako obulabe kyanyiza nnyo. Wangu wadde ki maamawo maamawo asanze sina kyenkoze atandika okunkuba maama wange ng'akuba mukyalo wange kanze ngende nakukamba mama wo kangende mu mugoge mbona yi mama wo ya bachi dai kachira ko kana miso mukaza bibi bibi kyata mama yari kuzeje mama yari yangu bi mama yansanga ko ngatudde nangu ako natandika okunkuba okunvuma sagala sagala vida na okuvira msaje ko tamye tamye ndaba yono na bale nene jibale sio nene eya bade kunani eh obali wona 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 mweri ke nene eka mukwe moto gale ro mukato ono era omukyala yadduka olw'obusungu obungi wali yamaze okwambuka watukira ku mama omutebe n'omutabukira mama nze asobedde kati kiki okoze eki mukyala wange mama nze ajja kumbuulira namusanga yeezirisizza tewamanya nsonga yava kuki yava kuki naye yagezaako okubako byagambaawo nti taatawo ayagala ne mukazi wo bwetwabitwalayo nga ki saatutwala nga kiko era wabiwakanya mama okoze eki mukazi wange yena musanzesanze eyo nzi mukazi wange mukyala mukoze eki yangambye maama amukubye amukubye yakubye yenna oba maama yabaki mukyala yange maama lwaki okulya omukyala wange ate omanyi gwenjagala mwekati nzi olagawo maama omanyi mukazi woyo omusoswankule gwogwo musoswankule mukazi wange gwenawasa gwete omusoswankule omukazi musoswankule gwebadde wano nesazaala waako mukutte basanze bekutte amuweweetabireva ebyo olimbaate maama otandise okuwayiriza okuteekako emboozi ezitazimba maama nkugambye ogwo musoswankule tegulina maligezi tegutegeera mwegwambalira omwo empale negujja mu bazadde nga gwambadde enkunamu natugwe mulembe oguliwo totewana nga kuleeta mukazi oyo bwatyo nga yambadde empale abadde wano nga beweweta oli akute munne amukute mu birevu muno mu mutwe munna munna amukuba gundi amukuba obwama amuweweta nenaogwo musesankuleoyo taatawo malaayataatawo malaaya talinamu gundi nze kasooke nkubuulire ne mukazi wo ogwo musesankule kati engeri gyowayiaoyagala mukyala wangeobawagulondawoomusegoogwosimalina musege gyogiwagulonda okuva leero simusegeoyo omwana musege era totawanagala sagala namulabako namulabako mu maaso gange yaliwa tata ate simanya bibanga bituufu alazewaddusaalazeemu tombu yataatawo abadde wano nga bayeweweeta naani kubanga ekyo swana kikiriza kiraga omusajja akolaki akuwagala maama nokuba omukazi wange gwenjagala ennyo sweetheart nkugaye babadde wano nga beweweeta bwekuvudde ne puleesi okunkuba maama byayogera bituufu era nange nkimanyi tobadde awo ne mukamwana wo
Amaka gamchala aleni mwami Edward ne mutabani wawe namara gagwa mudannabe nabe muitirivu nyo okusala okuliva makako no simanje kulikoma kubanga bwetegereze bigenda maso bintu bya kigwenyu fuddala mama mugwenyu funyo ne tata mugwenyu fuddala tunaba ulirabo bona baziba misawo kabisa ne girlfriend ni shiva Biasa kutusibwa kubanda Faba Lifestyle Media kuziro musamuzire mu chenda mukaga kaga munana tano mubiri isako ne banda fabo aba Rose Constructions bakutusako byokuzimba katukwatagana ati jebina kwera